Mwebali nnyo ekitongole ky'amawulire ekya Salt Media. Eyo bwe tuvaayo olunaku lugenze okufundikirwa olwaleero nga abamu ku bawagizi baabo abeesimbyewo okuvuganya ku bwapulezidenti bwa Uganda bakubiddwamu omukka ogubalagala era bangi bafundikidde bagwasimula bugolo n'okufeesa. Agenda kwongera okuwa obuwangazi era ne mu kintu ky'okutteko bwoti okiremeremu. Ku ssaawa 3 ez'okumakya Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abawagizi be basimbudde okuva emagere mu makaage okwolekera ekyambogo awabadde okusunsula mu by'okwerinda eby'amaanyi. Bano kibatwalidde essaawa 2 okutuuka ekyambogo era obwedda buli we bayita nga abawagizi baabwe bakwatiridde ku makubo. Mu bitundu ebimu poliisi waliriziddwa okukozesa eryanyi era omukka ogubalagala gukubiddwa olwo abantu ne babuna emiwabo. Ku luguudo lwa Ntinda okudde Nakawa ebyokwerinda bibadde gulugulu nga wano poliisi esanze akaseera akazibu okuziyiza abawagizi ba Bobi Wine okutuukira ddala mu masaŋŋanzira aga Spear awabadde wateereddwa emisanvu. Ng'ebule dakiika 15 okuwera essaawa 5 Bobi Wine yabadde ow'okusunsulwa ku ssaawa 4 atuuse era asunsuddwa ku ssaawa 5 nga kuyiseeko eddakiika zizo n'aweebwa obukuumi era n'ayogerako eri eggwanga n'ategeeza nti abasirikale bonna abasookerwako wakubassa ku musaala gwa kakadde kamu n'okutereeza embeera ey'ebyobulamu ng'akigeraageranya ku mbeera nnyine eyali omusawo omwe yafiira. When I'm president, the lowest paid soldier or police officer will be earning 1 million shillings. Let me say it again. When I am president, the lowest earning police officer or soldier or prison officer will be earning 1 million shillings. I will improve their housing and health care. Low ranking and middle ranking officers must be entitled to free quality health care. Wadde nga yabadde ategese nti olumala okusunsulwa ayolekera kamwokya okutongoza manifesto ye ab'ebyokwerinda tebamuganyiza nga bamuvuze butereevu okudda emagere mu makaage. Emagere omukka ogubalagala gukubiddwa mu bawagizi ba NUP ababadde munda mu maka ga Kyagulanyi nga babadde beekumyemu omuliro nga bawakanya poliisi okumuggalira. Bya Eric Sebalamu ne Elias Sajabi, Salt TV, Omunyo.